ngababu babebu zolana soma elaka chiko kebio kulonda techaka tuwalina kupiri okwayo ebiwandi kwa miangebika kasanti na soma akachiko kekamu tulisikanye akachiko kekamu omena mateko omena abayo na abanja ebiwandi kwa biya president Museveni ne mchalawe jeneti ebio kusoma era chogerwa era na mumachirabe wa isewe banga tono makelele neja yonawena ewaterekewa ewiwandiko mewajia kwena tuchima nyindi presidenti atufuga taina biwandiko ya uzare obabi ya kusoma ya teka yonga gendo kwe simbao na hata tachiko mao nemuchala we okusoma kekwebu zibabu zibabu kubanze nge ya some la emakerele wali nga uruga mbondi mchala wa president teatuki liza visani zote ya kola teaching practice na ye oruwandi kobyo nariona ya ikiri dema kerele no ambule la jereke kakati teria kumia wabandange mwala ye emotoka ezaze okuziki za omuliro emakerele mwala ye ntino etende kero elio kunti kwa muyuganda liya ite nerisirika nga tewali motoka zisobola kuduka kutasa mulirogo na yenga emotoka empia amazi ago kukuba bobi waini na tije gabela unga gaji utere na ye amazi ago kutasa etende kero oba amazi ago kutasa bizimbo tegari urao ewe muku usonga wa sepe ni kanyabu wati na bayo nene simba u kuwa manyi Uganda si yange abasinga ano wano wali wabeneka na nabiyo miaka na ye wali wana abasinge miaka munda ye mkulite kuswiti ngoyo mwana Oscar Waini oye mwana chuka wa shome chikambo shome chiri kuhini pomiye nga ata chikambo embwa yo kubala oba embwa yo kukubo omujiji kwa kukwajia kuchuse nebikambo yewa tubuma atoyo muyaye oyo mubanda oyeweka mocha kwajia tubichuse bifukari runji chobola watuwa kiri nizamu chobola watuwa kugamba bantu tituwa mketo chobola watetutia kugamba bantu tituwa mamule kwa tulibana baba naku na yo kusingira date tutia kugamba tulibana Uganda mumwaka ogwa lukumu lwenda chinana president yaliwo yabayo na yogera kutibie gwanga ne ku BBS na gamba president Museveni simo na Uganda eche kibuzo kibaddewo okumala emyaka makumi ana ekibuzo dote kidibwangamo kwino kulowoza nti abantu abatuno abayisensi ya pewee bati tebayina kwagazibwa gwanga lyabwe naye onakulwa leero sagala kwogera nnyo ku bibi sagala kwogera nnyo ku nnaku yaffe ebyo mbyogedde nga njagala mumanye nti Uganda teyinaayo bantu balala okujjako mmwe mubannabusiro obusiro teyinaayo bantu balala okujjako mmwe mubabubuka twatandika omulamwa guno ng'abavubuka naye mulwuna abadde emyaka 75 ngaamanyi tibannakyemalira bakuba emigo batano okutta kuba yaliwo ku mulembe gwa Amini yaliwo ku mulembe gw'Obote naye n'asalawo n'ayimirirawo munaffe era y'ensonga lwaki mpulira nga nina amaanyi okwogera bino ebigambo nga tuwerekera mulongo bakadde bange bakitaffe mu Katonda munansonyiwa okwogera amazima amangi naye ne Bayibuli eyo tugamba tiwabeera ngawo abasajja ngaba Mesach abasajja ngaba Shadraka abayimirira mu maaso ka Kabaka Nebukadduneza ne bamugamba siye gwe Katonda tuli mu mulembe nga bana dini batya President Museveni naye nga bakimanyi siye Katonda bino byenjogera simanyi oba lwolunaku lwange olusembayo nga ndi mulamu simanyi oba ewiiki yange esembayo simanyi oba gwomwaka gwange ogusembayo naye njagala bategeeza nti bemutya ate bo babatya nnyo
njagala okomekereza ngamba tegeza bannange nti olutimbe oluli wakati wa penedembe lyaffe bakuyita kutya byonna ebyo babiteeka mu bwongo tusobole okutya ebuze nti omuntu lwaki akutya nnyo nga toyina mundu toyina jinja naye ng'oyina jasiti mazima era njagala nammwe mugende nga mukigamba bannammwe kubanga kati gwafuuka musango okwogera amazima siyinza kukakasa nti nafuna omukisa ogukomawo wano naye kano ke mbafunye nekino nakyo ka nkibagambe se omukadde waffe omubuulizi omukadde waffe omusumba nzenze Kyagulanyi Ssentamu era nga nesimbyewo okulembera Uganda yaffe ogitwala mu nsi ensuubize era okutunula ku ndaba gye ndaba Uganda Uganda nsingagga nnyo nti tetulina kubeera na luguudo lwa ttaka mu mayiro ezikka wansi wa 50 okuva mu Kampala bwe mba nga nze pulezidenti ndabye baganda baffe ne bannyinaffe abapoliisi bannange temunyigirira abapoliisi nammwe baganda baffe n'abakitongole ebikuumaddembe mwenna bannaffe tetuli balabe bammwe tetulwanyisa mmwe tulwanirira mmwe era nze bwe naabeera pulezidenti buli wa poliisi owa poliisi asenga okufuna omusaala omutono ajja kufuna nga miliyoni emu omusawo asinga eddaala erya wansi alina okufuna miliyoni namba omusomesa asookerwako alina okufuna sente zitaka wansi wa miliyoni kati mu abasomesa mukyali awo mukyakuba mu ngalo ŋenda bawa sente z'omuwoomusolo naye mbatunuulize eriiso ejjoji kubanga tetulina tetulina okubeera mu uganda nga tukusasula oli wa poliisi ne tukusanga ng'okubya omuntu okuta owa boda talina musango oli mukubbako bantu ssente ekyo tekijja kubaawo naye naffe tukimanyi baganda baffe nti olumu ekibakozesa ebintu ebyo ebikyamu yennaku gyemuyitamu kati twagala kusooka kujjanjaba nnaku yammwe n'oluvannyuma ate tubakwasa obuvunaanyizibwa mukole omulimu ogwo nga muwulya muweebwa ekitiibwa mwambale fulaaga mwambale beyeggwanga lyaffe ku kibegabega nga muwulira ddala muli bannayuganda basaanidde abasawo wakati mukube engalo njagala mumanye nti oluvannyuma lw'okulinyisa emisaala gyammwe n'okubaba ennyumba ennungi n'okumekinga shuwa nti nga bekyali edda bino nno byenjogerako sinze mbiya byali bibaddewo ejeraba gye bafuula CMI yali Doctors Village era ffenna twalinga tusoma nga twagala kufuuka badokita baticha kubanga omusomesa n'omusawo n'owa poliisi yali nange ekitiibwa ekyo tulina okikomyawo kubanga abo abasawo n'abo abasomesa n'abapoliisi baganda baffe abo bannyinaffe abo bakodomi baffe era nammwe abaana abato mugenda kufuuka abapoliisi mugenda kufuuka abadokita mugenda kufuuka abasomesa mulina okweyagalira mu nsi yammwe nga mukola omulimu gwammwe bannange bingi nnyo betwagala okukola nyina obuvumu okwogera bino ebintu kubanga byetubadde lwetufunye obudde ne tunyumyamu ne jjajja mulongo byetubadde twogerako era nga jjajja atugamba munaakakasa mutya nti eggwanga lyaffe lidda bwe lyali lirina okubeera bassebo ne bannyabo tukisobola kati nga mmaliriza ddala ddala njagala obategeeza nti tugenda mu kulonda obubaka obusooka njagala buweereza abo baganda baffe abali eyo abalwanyi mu abo abalwanyi ndabamu abaana ng'abo aba freedom border ndabamu abaana nga teyeesimbyewo nti anoonya kifo suba ssente amanyi nti bali abatunda eggwanga lyabwe n'abatunda emyoyo gyabwe babawa obutitimbe bwa ssente
naye omwana oyo n'amanya nti akolera mu bulabe naye nemusigala nga mukyali ku mulamwa. Baganda bange, sina kigambo kya bebaza naye njagala mumanye timundi ku mutima naye Mukama agakkiriza lumundi bategee ndibakaka kyempulira gye muli obubaka obuddako njagala bugende eri mwena abeesimbyewo mwena abeesimbyewo njagala mumanye nti obuzibu bwaffe obusinga era obusookerwako lyefugabbi. Ebiseera ebisinga Museveni abadde akozesa abeesimbyewo kuba abapolitisiani abasinga obungi sigamenti bonna naye abasinga obungi amaaso gaabwe gabali ku kifo ekyo na musaala gwe bagenda kufuna. Ekyennaku ennyo nti ebirowoozo ebyo ebitono bibaziba amaaso ne batatunuulira birowoozo binene. Baganda bange, nze ndi memba wa paliamenti era nkakasa nti ne bwe nandizeewo ne neesimbawo oboolyawo nandibawangudde. Jagaza mwatu jakulira batwe badde weddeko naye kanfundikire naye kubanga ekigendererwa ekinene baganda bange eky'okukyusa eggwanga kubanga mmanyi kine bwe mbeera memba wa paliamenti naye nga tuli mu nsi etali mu mateeka nga tuli mu musasi reka mfundikire kuba akazindalo kavaako banange enkuba nyingi munzikirize mfundikire mudakika emuyokayoka musirikireko obudde tubutaase manye nti bino ebigambo bikulu obibulira baganda baffe abeesimbyewo n'abo ababa babakuba mu kampeyini mubagambe nti buli omusi mulabe wa munne. Ekigambo people power kitegeeza obuyinza muli mu bantu mugende mu bantu naye engeri gy'oyisaamu muno engeri gy'oyogera ku muno egenda okubulira abo b'osaba akalulukuli. Ekisemberayo ddala mumanyi nti tuli mu nsi etefugibwa mateeka. Olunaku lwaleero pulezidenti waffe eyavaako mu kibiina kya NUP baamuwamba ali si ku poliisi amagye gaavaayo ne gakakasa ge gaamukwata tegaawa nsonga batubuulira nti olwaleero ali mu galagi ya Salimu Sale bwagulawo bwamulabako bwamala naggalawo naye nga baateekawo musango nti abanja ssente naye ate ne bamukwata. So ebyo n'ebintu ebirala bingi baganda bange bye tulwanyisa ate bye twagala okugyawo njagala opate alina okuzanya paati ye gyali buli omu gy'oli gy'oba obeerera ow'omugaso yimirira ku mazima amazima gakufuula ow'eddembe kola ekituufu newankubadde tewali akulaba ekituufu kiba kituufu newankubadde ani akikoze era ekikyamu kibeera kikyamu newankubadde ani akikoze. Jjajja babirye omala mirembe munnange Mukama akuwerekere akusonyiwe ebyo n'ebyakusobako naffe tukyali mu lutalo lazima nga luwedde tujja kwambala engule mwebale nnyo mwebale edda abasiramu bannange.